n'okuteeka we ebintu ebijjo okutuyamba okulaba ng'okujaguza kwaffe kusembera ng'ekimu ku byo kwe kuteekawo scholarship scheme egenda okuyamba abaana abatalina mwasirizi okuba nti nno basobola okusomera ekitofu ffenna abalina abaana abazaala abaana nga tuli basajja tufeeyo nnyo okubaweerera tutwale obuvunaanyizibwa okubalabirira kubanga musaayi gwaffe kubanga naffe baatulabirira tulina scholarship scheme naye nga tufa ku baana abaffe abasomedde ekitovu kukolevu ne tulongerayo kuterevu naye ono yasoose okuva ebweru kubanga bino byendi kulaba bibadde ng'ebirooto eri obulamu bwange kubanga Jonathan yazaalibwa mu mbeera etaali nyangu ey'obuyinike kitaawe najawukanako nga wamwezi kumu kitundu kuva kwolwo ne gyebuli eno teyadda mabega nga te tuzaalibwa ku kyalo kimu kibuli ng'ate abeera ku kibuli buli mbeera ng'agimanyi mutaano wange n'atukana okugendako gy'ali naye ng'amwiginowalenga naye nebaza Katonda ku lwamwe nti okuyita mu kusaba tegabadde maanyi gange si buyinza abadde Katonda tujajja kwera dokita era nebaza ne Katonda nti saayinsi zirazise bulungi zenyaga kukola era banaakuwa baze baneeno nebaza nnyo babali nnyo okunjagala babali nnyo okulaga mukima waabwe agazi gyendi kuba bangi nnyo badde banyambako ne bandikawo nabo basulako ttambo yokayoka naye nebaza nti bano abazi bagenda kusomesa ddala nabrahasaitweyanzizza mpaka mnaye.